Emiranga n'okwaziirana ebiva mu batuuze lwa munnaabwe Dirisa Kawolongolo kuttibwa. Kigambibwa nti omusirikale wa poliisi Sergeant Jimmy Tapo ye yamukubye essasi eryamuse. Kyo gye kusooka kitaawe w'omugenzi agamba yabadde aliko waali ne bamuyita nti mutabani we Dirisa Kawongolo attiddwa. Bankobera ati omwana bamukubye emundu afiire. Ate akaaliwo okwo navuga egaali okujja okuvuera okutuuka ekananage. Akaati kayiwuuyo bali mutwalamu erwaliro. Kawo okuboneka nti entuuka enankulyaku wano. Kakuba kayiva ku by'ekoona kayi bali ere bakujamirago. Mbono okuttibwa wasoose kubaawo kulwanagana wakati w'omugenzi ne muganda we Joseph Badaza gwe yabadde abanja emitwalo 3. Essaawa 12 kanonogana okaidawo kanonogana ekaidyewo ono munaife yabagiire taasa okutaasa bana abali kunonogana okulwanagana. Wano kwe kuyita omusirikale wa poliisi okujja okutaasa embeera. Sinzwe ng'abantu abadaza okuyita okubanda ono omusirikale okubaga nti igulawo ono yalojja okuba nti igulawo yakati be nze sobola kuba nti uvuma mulonga zezampale yakati igulawo. Okusinziira ku poliisi, Sergeant Jimmy Tapo mu kutaasa ababadde balwanagana yafulumizza essasi mu butanwa. Wabaddewo okulwanagana mumaato okubanga wavudde okubanga atandika okufulumya amasasi abiri erimu ku masasi erikwasa okugulu oyo omugenzi naye ate omugenzi ye muganda wo ono gwe babadde bagenzi okwata. Mu kuddusibwa mu ddwaliro Dirisa Kawolongolo teyasimattuse. Abantu bwe bagezezaako okumutaasa okumutwala mu ddwaliro era baamututte paka mu ddwaliro ly'e Kamuli General Hospital ekyategeerekese nga yabadde afudde. Michael Kasada omwogezi wa poliisi mu Busoga North ategeezezza ng'omusirikale waabwe bwakwatiddwa. Twatandise dde okunoonyereza okuzuulira ddala ebyabaddewo byonna era n'abasirikale baffe bazzeeyo okusiini kulaba nga ongera okwetegereza ensonga zino n'okulaba nga wabeerawo obwenkanya. Ono asabye abatuuze okuba abakakkamu nga bwe bakola ku nsonga eno. Tukubiza abantu baffe basigale nga bakakkamu nga tuli ntaki n'abakulembeze b'ekitundu ne famire. Gw'omulambo gukyali mu ggwanika ly'eddwaliro ekkulu e Kamuli ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso.